Kasajja gwe mpulira nkukooye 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 nkukooye. Lwaki akawala kakujoga katyo? Oyo abakyala ffe tubafuga nga abasajja. Kyogereko. Listen, come. Genda akakyala kayingize munda omwo. Kagambe fuluma amaka gange kati. Agambye ki? Mukubemu empi ssatu omufulumye. Empi? Yes, muwe transport agende. Muwe transport muyire sente agende mufulumye kati kati nkubulidde mukazi wa yenze yebaka nange bakojja bonna bamaze abazadde bo bonna yebase nabo. Gweyingira munda okagoba enze ndi wano ninze kuwaga nga okagoba. Muganda wange. Yes. Oli mutuufu. Yes. Kangoba kakazi. Goba. Kumanyira. Goba. Kabagobe. 12 seconds later. Kabagobe leero. Naye bannange. Sebo. Togobye. Muganda. Eh? Kireke ekyo ekyokugoba. Kireke tekikoleka. Yebaka naffe. Eh, baleke tufaayo. Abantu babulikika nga bali mu mukwano. Mukyala mubi nnyo.